Ku Sande eno nga baddereva ba mmotoka z'empaka batunka mu zaakafubutuka eggaluga ku Victoria Raceway Park tewaaba ebingi bikyuse mu muzannyo guno okuggyako Musaayi muto Sharifa Kateete yeewaddeyo okusomera kitaawe Abdul Kateete map mu mpaka zino. Sharifa Kateete yatudde ebigezo bya siniya ey'okuna omwaka guno omuvuzi wa pikipiki z'empaka wabula nga kwolwo n'amala pikipiki wakuyingira mmotoka ya kitaawe ey'empaka. Taata n'omwana tubabuuzizza obanga ddala basoose kulowooza ku buzibu obuli mu kuvuga mmotoka y'empaka nga bali wamu. Manyi kati ng'abo abaana abawala omukozesa byonna by'oyagala nga tanabagenda kufumbirwa kati amuwasa yalimanya naye nze alina okukola byonna ne mu bufumbo nja mujjayo ankole byenkola ki byenjagala kati ze siinaamu eyo batudda oba tetudda kitebinkwatako Katonda yasinga okukola ki okumanya naye ate nga tulinaffe tuli ba sport. Nze Eva mba ready oba tugwa tetugwa ate abantu batamanyi nti nze muzeeyi wange musinga omutima. Mu mpaka ezikyasembiyo ezabadde Hoima Abdul Kateete teyazimalaako oluvannyuma lw'okugwa ekigo naye kennyini kyayita funduukululu wabula bombi bagamba nti kino tekibayigula ttama. Essaawa zo tuli ku TV twogera ti naye tuyita abawagizi bakole ki bajje basasule omutwalo gwabwe omutujjako omuvugire emmotoka. Siina nsisi ze siina nsisi yonna era ngenda kuddamu njirinnyo oba nziramu nengwa teyawedde kubanga emmotoka si muntu tebwavaako omukono teguddako nga tufuna ebira dakani wano bano baddakani bankanikira nga baleeta sipeeya nga bazzaako nga era nddamu njivuga ekapeeka. Si buli omuntu agenda atula mu mmotoka tyagenda kugwafe daddu wange omulala agudde ebigo bingi ne tewali kyabeera entuko ye tenaba kutuuka naaba bagamba nti okutula mu mmotoka nze ne daddu wange wetugwa nothing tokijja tutuukawo ayagala kuteeka mu kintu mbeere mu mmotoka ne mu kuki. Abdul Kateete agamba nti yesunga okwabika ne munywanyi we Fred Busuula kitaka ku lunaku lwa Sande wabula nga ne gwe yeewerera agamba nti naye tawena. Babe gwe bampadde Fred kitaka gwe ngenda okukwataganamu awo tulabe waawo ayimiridde. Bw'oba oneepikira osooka n'ojja bw'ojja n'osooka n'olowooza ku kiki kye weepikira kubanga bangi babaddewo nga beepikira kitaka naye buli omu yagenze akkiriza. Abavuzi ba pikipiki abasoba mu 50 n'abammotoka ne basuubirwa okwetaba mu mpaka z'oku Sande n'eggaluga. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.